Essibe bbiri. Musumane buzibu ki bw'olina ne Martin Sempa ono musumba munno ndaba nnyo ebiseera ebyenjawulo nga mukuubagana buzibuliridde awo olina buzibu ki ku Sempa? Muganda nge Pastor Martin Sempa ekisooka mukwano gwange ekyokubiri muganda wange ekyokubiri tubadde ffena mu causes ez'enjawulo nga olutalo lw'okulwanyisa ebisiyaga mu ggwanga. Challenge gye nnina nti tulaba ebintu in a different way. Ye kanzire ku tteeka ly'ebisiyaga namugamba etteeka fulijjako ne mugamba era bwe linayita era bajja ddigoba ne mugamba tulina enaflows tulina amateeka agamala ne mugamba amateeka agamala gasobola bulungi nnyo okuteeka singa gateekebwa mu nkola abasiyazi tubakwatira ne tubakolako naye obuzibu bwa Uganda si mateeka naye will okugateeka mu nkola system zaffe ezigateeka mu nkola sekireeta obuzibu ne state yennyini nga gavumenti erina beebikkirira bw'oba togiwagira amateeka gakolako bw'oba ogiwagira basobola okugafiisa gwe n'okola kyowandabye engeri gy'omukubamu ekireeta obuzibu teeka eryo wuliriza yawagira etteeka nze naligaana era tugenda okumaliriza nga etteeka baliyisizza nga bwe baali baagala naye ng'ate baligobye nga bwe nabagamba ekitegeeza nali so foresighted okusinga Muganda Sempa n'abalala baali wagira era olwaleero Chris Mubiru yasibwa emyaka 10 naye munnange era state nga bwefaanana baamugjayo ng'asaavinzeko emyaka 7. Sheikh Issa Abiri aliruzira Pastor Issa Abiri Ronald ow'ekkanisa eno eya Irene Manjere yali obwana omukaaga ebisiyaga baamusiba emyaka 12 buli mwana gwe yalya emyaka 22 ebibonereza bisaavinga concurrent munamateeka yakimanyi akati n'abalala tulina Ticha Makande aliruzira baamusiba emyaka 10 Shabash Muhammad yali akasulu Sulaiman ebisiyaga wali erugazi naye oyo yinginia naye aliruzira bamusoma lwaki temudda awamu ne mugamba nti tuli bantu let me tell you katikasooke nkubulire mutule ku round table ebintu kiri kyagwa kyagwa sirina problem na Muganda Martin Sempa era sigamba nti tuwalagana n'olwaleero yankubidde ekkasimu n'ambuuzaako era ne bwe yadda yali alina gy'alaze nga embeera emutuusizza okuba nti alina we yeekukuma bujja mibuuza n'abikubulira naye era agenda okumaliriza bw'akomawo yajja ku ofiisi n'annoonya ankubira amasimu twogera so we are in the cause together naye ate tekitegeeza nti olw'okuba tuli mu cause together ebintu biraba the same way bwe ngezaako mugamba nno ekintu kino kyandibadde bwe kiti ye ng'akiraba birala definitely tulina okulisa ku ky'oluyimba ye yagambye nti Bobi Wine yakoze ekikyamu nze ngamba Bobi Wine talina ekikyamu kye yakoze ate okwagana mulowooza tekirabuze era pulezidenti waffe yandibadde naye aluwuliza kati ate gwe kankutumi naawe oluyimba njagala oluzannye nnyo era media mbakubira olumulanga oluyimba mu luzannye ne pulezidenti aluwulire alu-internalizing n'abo abamuwa amagezi ag'ekijinga mbu akwate Bobi Wine bakole ki balabika bo baagala mulyamu buli omanyi oluusi amalindirizi gano bwe geetooloola abakulembeze goli alabika takwagala ayagala kukola kino naye twetaaga ssente bwe ziti omukola gonga gali abo weebali era mmanyi president so Muganda Martin Sempa mwagala era mutumira era mwagaliza birungi byerere emikisa na buli kimu kyonna naye kyeŋŋamba nti kirungi nnyo okubeera objective ne tutabeera merely obsessed kubanga twagala ekintu musumanya tugenda ku issue endala naye nina ku winding up that issue nakato zayo nti bapasita abalya ebisiyaga nga bafudde tuliyambala engola nti obawulira abo tugenda bakwatako nga Uganda ekyuse nnyo agapasita Bugembe naye yatidde nnyo naye alimba oyo temumutwala nga serious kuba ye muyimbi ate munakatemba alabika yabadde azannya obalowooza ekkanisa Museveni anagiggalawo agiye nazinira ku luyimba Musa Kintu Bugembe message ye yatuuse naye atya Museveni ebirowoozo binnyo nja kuba ebirala mbisoma you can keep the conversation ate Bobi Wine nkuwa courage genda maaso n'okuyimba oluyimba njagala tugende composing n'endala ku topic eziyambayo akakiiko akakosase akakyanoonyeza yesu ku bivu y'ejjenjawo egiri ku ekigenda maaso ku Bank of Uganda oba bank enkulu ey'eggwanga lyattu Uganda waliwo okusikangana omuguwa bano bagamba nti ekisanja kya Abdul Kantutu ne bane kyaggwako speaker agamba I'm the head of the house nze akulira house eno
tenure ya kachiiko konna nga bwemba njagade because I'm the head of the house njagade tutunule the legalities binje ebyogeddwa abantu bagamba nti kineeno mulimu ebiri emabega waliwo omusimbi omuyitirivu ekyo nja kyogera according to what I've heard from you as the people nekirala nti mulimu ko ebintu ekigendererwa ekimu abamu kyemugamba nti kyakulabanga a report bwebanga akantu to the majority report eweereddwayo nti eberenal and void resonga nti kiba already kise mu kumenya amateeka abamu bwe mulowooza njagala kansa tutaputire ensonga eno finally tugende ku awondoza tujja okusinzira okomu tutandikira abadempfiriza mukadde wange Solomon atotuzaayo totuzaayo kayugere yo jene mwaimale male is an activist so what I was ayenze I'm an advocate activist so sijagenda ku speed kati mukama nyambe ku kintu kyogerako ngojjeko okumenya amateeka ogama naliko mu parliament nga omusasi emyaka 8 nesali badde pile ensonga naligiseemu UPPA yawana mutuba kadyanga wana libamude kandi baba nafa tunoje bali nende bawulye bino kaikisooka komiti za parliament abantu bazimanye kina kyeta plenary yene yawamu ne yakutibera kuzi bona ababaka batujja ndo watu kati abogera n'abebaka bona babeera ate kati committee abaka abalondamu mbuyito banga classes dibagenda yakwata ku nsonga kubera ekyo so za myundi ena yechi bagamba standing committee and abagita select committee na sectoral committee in the ad hoc so ziri nya no bukulu bw'ensonga empangende kweno rule 149 ndina akabantu nyo abakitegera nyo kwafe tuyinza kwa tubitegeera kosase egwawo mweyo byoyogedde ngendo genda ko kosase egwa mu standing committee standing committee okusinga kuteeka rule 149 sub rule 13 ne rule 115 egamba bweti egamba nti a standing committee shall have a duration of 2.5 years. True. Kind of phenomenon mateka bagamba shall bagamba must. Okay. Shall is a command. Bagamba shall suffer death. Kyobo ino okubera. So tekikyusibwa. Bwe tugamba is liable to suffer death. Kitunze kisemba yo kufa. Ne bagamba shall suffer death. Expressly baba tegeeza nti kyo ino okukolebwa. Kati bagamba nti shall be 2.5 years. Kitegeeza yeyo. Now bagamba nti anedda zino rules tezinga semateeka tulina okukimanya nti rules are as good as the law. Ani ko rules no parliament eno mu article ya 17 ekola amateeka ani bajikizo okolera amateeka agaayo kiraga nti sina ekola nga amateeka nga malungi ntegamenya semateeka ganabera amateeka ne bwogera n'owaba ngwabira parliament bewaabira babaze mu rules zaabwe yako example na administration lufakunga babiri musisi baga mudde mulengere kyagamba akiti amwe kiyegama rules zamwe so rules nungi nnyo katugamba ekiti bagamba nti shall be 2.5 years tewaliwo exception bali gambye unless ne 2.5 years kati wantu oyinza genda ogamba nti wezigwako ba speaker wanaaba agambye ekisooka tubuuze eno standing committee bani abagibeerako abaka abeera 15 pao bakagamba 20 abatero abalina okubeerako era banani abalonda buli party whips basabitinga ya amanya ku committee kati zino committee zimola park rules and privileges business committee national economic kosase ezo wekwesanga atabazibeeramu is accountability babina opposition teza nti kati opposition chief whip bano yalina okukola ki so singa abadenga semuju nganda yagambye ngano chief whip tukomezaawo katuntu kyali making sense wano speaker her hands are tied now explain tebagamba no the chief whip shall appoint them or shall submit names in consultation with the speaker tishogedde speaker ina kusigala nade bagamba tinno anti the speaker is the what head of parliament and then sibe bagamba yakigambi yekenye yakyogera bagamba custodian mateeka kiba kitegeeza one you must interpret and you must guide
So being a custodian, nalike makeere ngandi mu mecho. Twalina custodian, tuteekawo ebintu byaffe. Naye nga tabikozesa. Bira byaffe. Aba akuuma ku lwaffe. So speaker amateka agakuuma, agaidinga ababaka, ate n'abayamba bakozesa obulungi. Talina muli n'agamba nti ajja kuyimirira nga yamenye. Eno express provision eya rule ewa chief whip opposition okuwa designatinga kyolina okukimanya ekyo. Then another one kyeneebuuza. Wano bwe tugamba nti kale speaker alina obuyinza. Speaker obuyinza bw'alina alina bukozesa ate ng'ayibirira mu rules zino. Kati speaker Lwana agenda n'agamba nze kati anedda kati nze committee ngyongezaayo. Awo tetugamba nti the speaker is usurping powers. Kitegeeza nti aba atutobirira bw'omulala ennyo. Kitegedde? So kati tusaba speaker alina kukola bw'ati. Akkirize buli obuyinza bennyini bakolera amateeka gaabwa ba whips era bakikola. So speaker analinga amenye etteeka. Speaker amenye etteeka. Ya report enaakolebwa eri challengeable. Naye amateka mazibu nnyo. Oyinza okukola ekintu eri yakuchallenginze. Ne bwe kiggwa ekiti ne bagamba process was a sham. So kansa FDC kye batya nti report eno ba report eno ejja beera nala vote okujja kubeera nga eri challenge nga bw'ogambye batuufu. Nekirala kankubulire tunya n'ekino Katuntu ono yatugamba tagenda kuddamu kwesimbawo. True. Ke kaseera kalina naye singa Katuntu okulaga amaanyi ge badde nfunye akantu handshake yaggwa ne mumpaana kalwaki kano mukanzijjako kanekyala kati FDC egamba twalondo waffe ate Katuntu yatweyawulako kati byakweraga amaanyi no speaker agwamu nabigwe naye bunyasinga bina rembo agidde Katuntu nene yaŋŋambye ogamba wanaabanga amazeeko tebamuwa okubeera IGG bwekiti naye nga jjukira nti Katuntu afooleza n'abantu bano afooleze n'abantu bano ate n'ekirala bano gwe balonze bagamba nedda n'ofe olina okubeerawo naye kambuzeeyo akabuuzo lwaki abantu bagamba niko tayinza kukubiriza komiti eno ekyo nange nkiwakanya kankubulire zenga bereko mu palamenti nga ndi Musasi chairman byakola gyebiri ne komiti ebaako abantu amanyi mu nsonga eyo kubanga education amanyi education kati ngeno baleesa atamu baloya balabe bali kasi bantu abadde ku komiti kwali kati ye chairman wabanga waali ekisooka aina lead council oye kwayija muyamba kuyamateeka n'okubuuza ebibuuzo aina ba clerk aina ba secretary n'abamanyi ensonga eyo so ita nti Munyagwa tajja kubeera nga show ya Munyagwa na Bank of Uganda oba n'abalala bonna ajja kuba yambibwako okwa report si ya nga wekibadde nono era nga wekibadde ne kati nekiraze kinnuma nti bali Katuntu he is a fine lawyer kwero disa somesezzaayoko amateeka gamanyi talina degree emu yokka Katuntu wamusaamu kali afana we kati babanga ate abatta erinnya lye kyekira tujja naye noli agamba ku myaka 3 nkyasobola kubanga entebe ebeera ekyawooma so nze mbadde nsaamu nkola ebeera bweti let's give Munyagwa a chance ati tikale wana tega ne bimulemye following amateeka according to the rules of procedure. Rules are clear. Gambia rule 115 nenkuwa nene tunawe 149. So kanso tewaliwo gundi yonna provision against speaker solo kuongezaayo since she's the head of the house. Solo kola bingi naye kino tasobola mpozi nga gwe nago kiwalabye rules nzina nuna kenzo zikweza nakusimyo rules teziwaako speak kuongeza kankuba ekintu ebiri eriyo chairperson nebayo neki ne committee as bine binebyo mpozi kibasobola okukola kujifuula either nga ogamba nti ado committee no nyinza kulwanjawo nene kya kiresti wonyoyeza tesuka ate bantu batano ani guno jekane guno alekako kitegeza no speaker at the moment is usurping powers zambade ndoza mata zamanji eziri watu yali kwebire mata ya UBC yali maso eswaziyanga anamusanvu nakwatako tulaba nga Bank of Uganda yokka yiri mu kusasa ensonga nyingi nnyo buli wagamba nti Munyagwa tasobola ekisooka obunya abalozi bekampa bamulonda kitamanyi nekya tumira kwerabira Munyagwa is doing law ali nga kukyamateeka nekira keriwe kyawandiikibwa nti kusase kubeera lawyer ningwenda liko kyapaka kusase nono gundi no amulia babadde kukabalinda tegeza nti Munyagwa asobola kankubuuze wera gwe Munyagwa ne bagamba lindako nezo ezigwa oli incompetent boda kokoloti owadde mu amaanyi mwabagamba democracy basewo mutuyambe
leka Munyagwa akoleko tanaba kulemererwa ekisembayo ku nsonga eno ojja kuba okinterpretinga Munyagwa naawe ekisanja kye in actual sense kyalibadde kitandika kati awo in case kiweddeko provision yo tunaddamu dira speaker naye ayongezaayo nti olwokuba kino kyayongezebwayo. Could you expect that? Zegambye zino standing committees emyaka ebiri kitundu parliament enamba gundi yayo taamu ya emyaka 5 ekiraga nti emyaka ebiri kitundu omwana ng'ajja kitegeeza nti ino taamu tosobola kugyongezaayo naye tosobola ogikendeeza ngamba chairperson osobola okugamba nti okay chairperson ono mujjeeko kale tumale committee nebanga esigadde kisoboka so tubyawula ebyo. So in actual sense tewali woyinza kugenda n'ogamba nti anti kale onobanga nga agwongeddeko noyo tumwongere kitegeeza inavuga ebiri kitundu mpozera ng'ogamba nga ne parliament tunagenda mukono nesigalawo tusigazeho committee emu nga nveewo ku nsonga what's your final take ku kino gwe nga munnamateeka parliament ekola amateeka ate kati si yeringa tweyegamenya n'ogamenya. My final takes are two. Number one, we haven't let democracy work in Uganda because of sentiments. Lwogera n'ogamba twagala democracy naye ng'omuntu alina omulonda amulonze gwe n'ogamba ono yasinga. Katumbi is a fine lawyer. Not the best lawyer. He's a fine lawyer, he's a good lawyer, he can do things. He has been good, fine, but not exceptional. Tomanyi osanga alitibala mulio kibaya kyama kya Munyagwa. So tumwacha sakole. Then nekirala ndoze ebyobufuzi bigeze nnyo ate mu committee. Naye ebyobufuzi bira nnyo mu plenary. True. Biraba. Teyibira yeno mu committees. Ebyobufuzi ebadde tugikwatako kulaboti FDC shake up amuli ati bize mu committee eno bigenda okumaliriza ate FDC ng'ebise. Bwendowooza. Omanyi sina pati gyempagira n'emu. Nkufunye so kuba nange era waliwo gunjiradde article ginawandiise nga nalabira nti FDC because I remember a certain NRM card nti this year out basuubira okulaba NRM okuyubayira nga ekyayuzayuza FDC tujjukire kanya President Kagame 2021 ali okulaba nga opposition at least a weekend anyway kisobola okubeera nga another strategy. FDC bambagamba nti waneeno FDC kulwana nti NRM yebalese beekube speaker alinga kugamba alinga akozeseddwa nti gwe kwata ku buyinza bwo alinga akutena ku buyinza bwe nga kanso bwagambye nti akuga asukkulumye. Do you think this is a battle kulaba nga yo NRM eri esinzeko emikono abeNRM bawagira kantu tugenda mu maaso? Do you think luno olutalo lwa bibiina oba kulumirira kulaba nti akakiiko kamaleyo oba kulwanyisa waliwo pressure? Rebecca Kadaga, Honorable Speaker, naganedda tuteekewo okunoonyereza ku zi banks. Bataddewo okunoonyereza ebivuddemu is not the sweetest song you can sing. It is actually bitter. Ne president yatuuka okugamba lwaki mubigendamu ebyo byandibadde mu kyama naye tali ready okukola ki akati. Ekimu ku byentunulira bulijjo ye will ya gavumenti okuba nti oba bivudde mu bukiiko oba mateeka biteekebwa mu nkola oba bikwasibwa. Nze ndaba wano Speaker Kadaga of course ali mu gavumenti. Bwekiba nti president ali discontented with Kosase byekola kati ate abantu beekwata kujjukira n'omukyala yabatunulira bwati n'abagamba nze ngenda kwewummulirako njagala gundi kwegamba engeri gy'abadde yeeyisaamu sisuubira nti omuntu ng'asuubira okukwatibwako yandibadde n'amaanyi ago agagamba nze ngenda kwewummulirako mu nninde n'alinnya ennyonyi n'agenda nti nkomyewo mumbuuza biki n'abasekerera n'obasekerera omukyala oyo nga n'ebigere bwanyeenya ndozi wamulaba so bagenda. Ndabamu nti kisoboka okuba nti eyateekawo eyaleeta pressure bateekewo okunoonyereza ku banks ayinza okuba nga alina pressure nga pressure emugamba nti ekintu ekyo kyewatandika kigenda tuleetera obuzibu ko ye nti kankozese amagezi gange nkiyuze. Bajja kufulumya alipoota ninga terina guuni ngeri challengeable nga kanso bwagambye ukakana ndi akati nze nnyongezaayo kanino balwanagana naye bongeza kale report enegenda okufuluma nga bagamba eri Naland void olw'ensonga bwe kiba nti nga kanso bwagambye nti shalo myaka 2 kitundu jaggwako emwakola byonna byali out of law. Ojjukira etteeka lye baleeta ery'ebisiyaga bwe balitwala mu kooti tebaali challenginga
lwa content bali challenging nti empisi bwajiri ayisibwamu teyali amateeka ujukira nerine bino ebyekisanja okwongezaayo myaka era nebe mupina bo ne basalawo beyongezeeyo egyabwe babagamba nti ejja president jo process yali ntuufu naye mwe ebyammwe mwabuukira bubuukizi n'olwekyo ebyammwe biri null and void so kati ndabawo situation oba scenario ti probably speaker waffe yali excited nti alina kyayagala okukola nga tandava kuwa speaker naye ate n'atuuka ku point nga bwolaba Bujingo bwe yabadde mu luyimba ate bw'alaba byokya n'aganda obuuseemu nti manya Bugembe nga Bugembe pastor Bugembe bwe yabadde mu luyimba tulyambala engule n'alaba nga ate bimoja n'aganda nze nabadde kusoma kino kirekawa ebyobufuzi bya Uganda democracy President Museveni ebyobufuzi byaffe democracy n'ebirala birimu nnyo populism omuntu okwagala amanyibwe oba ayagalwe ekyokubiri mulimu nnyo opportunism buli omu okwagala okukozesa olukisakisa actually nga bazanyira ku bwongo bw'abantu nze ngamba nti bwe tuba nga twasalawo okugendera ku nkola y'amateeka twandigenze n'enkola y'amateeka nga kanso bwagambye Munyagwa wadde si yandibadde the best naye bwe kiba nti yasobola okulondebwa n'ayingira parliament n'amaliriza n'ateekebwa ku kakiiko ate ne bamulonda kifuipa mulonze kale kaakole emivuyo akole ebibi after all bagamba ti owenzinambi azinira mbabe ate n'ekirala n'azina obulungi ava mu ddiiro n'ekitafa ekitafa ku ssengejjero kifuuka wankindo ate nsuubira nti twandibadde very keen on observing bwe tuba nga tulina eggwanga nga bwe tulirumirwa okay nga tetwagala kutta report ye ebeere ng'erimu eggumba ng'eruma ate waliwo n'ekirala kyenjagala okupropose nga bataddewo nnyo obukiiko obw'enjawulo naye obukiiko buno tebuluma kubanga tebukola nga kooti at the end of the day bugenda ne bunoonya ne buzula kiro ate ne buteeka mu kooti ate kooti ne ziyiwa akati twalibadde tukyusamu gwe nga munnamateeka njagala ondeetereze proposal zijja gipushinga nga bwe baba bataddewo komiti uliza baba bataddewo komiti ebeere nga esobola okukola ng'omulamuzi nga bw'eba erumye bagenda ebe mulumidde ddala nebeera backing dog that does not bite musumba olowooza mu politics we Uganda nga bwali olowooza appointing authority asobola akakiiko konna obuyinza obwo okubeera nga kasobola okuimplementinga n'okuluma akati kulaba kw'ebintu njagala tutunuulire Uganda eteri ya leero Uganda ey'enkya abaana baffe mwe balibeera n'abazzukulu Uganda nga twagala ffenna twayagaza oba yeyagaza abaana baffe ffe tuyinza okuba nga tugenda tubeera written off naye yeyagaze emirembe eginaddawo twetaaga nga tuli systematic singa commission eteekebwawo ng'esobola okuluma so si bino olinajja n'atuuka n'okkuza there will be a problem if there was a vacuum singa taamu eweddeko ya committee nga twali chairperson ne bamukuwadde tomuyinaako buzibu n'obumu wede mata zigenda mu maaso naye adansi mukinga so nze nswetali buzibu kwekyo kugeta Munyagwa then nature procedure is part of our law it is not enough that you have done but even how have you done is a matter kati lwogera n'ogamba nti committee elese report yino tulina okubuuza ekoleddwa etya buli muntu akola ekintu wabanga atayise mu budde bwe nga maybe is going out for bias singa aba ayise mu buyinza bwe n'obudde bwe report for example omulamuzi Nansambu ow'Eguntumunenya Esther Nansambu si yasalawo naye kisooka mata teyina birabira before her nene yasalawo nokusaininga yasaininga buli wakolanga ekino si gwe olina okukikola omenya amateeka nedda ekisoko kitegeeza ekyo kuyita mu buyinza bwo so buli waka n'oyisa mu budde nga si bubwo ola programu eno tegwa ssaawa 5 singa mpisa dakiika 5 bakujja kabiri kati awo tukomenaawo kubanga olw'enkya ne programu ate walwereddako niza ate nange okumenya amateeka well
program wesibebile jakuba eddamu ekiro ekyenkya tujja kukwata ku debate ya new policy esuubira okulaba nga regulatinga bannaddiini okusinga ddala abalokole bessaawa eno bakipushinga nakusinza nze ku byensoma bonna ejja kuba bakwatako musumba obudde obwaweddewo tujja kukwatagana enkya katonyo kenjaga okubaga nti olunaku lw'enkya bwe tujja okukwatagana abasoma lwenjawulo musuma Michael Chaze Martin Sempa wekyasooka ne musoma Solomon Marajja kubeerawo naye gavumenti katonyo ke majukiza n'enguudo ez'enjawulo mu Kampala mu kibuga wakati ebinnya biyitirivu Makerere kubbiri awo wonna jangu ku Sapolo jangu wano ku Namembe Road bannange abazirya bwe bamwali ensimbi mutubuulire naye ebinnya biyitirivu nnyo oluguudo lw'Ematukedde nabaddeyo kumpi nga lwe baakazimba naye nga leeya eryemu makati mulimu bloka my god omusimbi y'omusolo etambula n'afollowers n'ekirala airtime ono scratch cards gwe mwajjawo mu byalo abantu babonaabona network tebaako bannange President Museveni, if you're saying that abazzukulu bantu or study progress seriously people are suffering. I'm still probing a lot of things naye scratch cards zetagisa okuddawo nti airtime abantu abatawaanya ate siga nti buli kimu kituuka eyo nayo nagwe abasinga batukomera mu nga bwe musuubira tukwatagane olunaku olw'enkya kola byonna byoyagala n'ekimanyi nti neggwanga lyaffe ffenna tetuyiwa musaayi tukwatagane olunaku olw'enkya Ssaabasajja Kabaka wange.